BBS telefine na wana wosizo kwena ngato tukubuza kwa. It's a fresh day, it's a Monday, ladies and gentlemen. Abantu batandi soda okukola, abantu bayingiza eranga fetu kuzizayo mumole. So remember twatandika nawe nga gutandika nolwa letu kuzizayo nga gukola chi nga gukomekereza tugenda kwa tunyimyako na abantu abatali bamu batubulide akasente bakakoze tebakakoze ali mukuswinga live ku www.bbstv.gg. thank you so much. Aswinga live ku Facebook, thank you so much. Aswinga live ku Facebook, thank you so much. Azizi tobako ebigambo byongamba ochitegede mganange tobake bigambo byongamba, otherwise filimu eyinza okugejja ekitegede mganange. Kale nenga wano wendi nawo kambayiseewo ate kati bakola ki bebakola Indo Cafe. Gwayagala kakawa akalungi osobola okujja wano wekali nnyonyonyo era kakasa abantu bakaguza bulungi ddala. Oyagala deridenti kambatuuka mbutuusi mbabuuzeeko batubuulire. Tokweka byolya tokweka byolya, twagala nnyo okumanya mulidde mutya. Mwali debubi mwabye mwali debitegerekeka nayo ge mwali burunji nyo twali deburunji nyo mere cheno sa ndi kuchinyeba chibade mwenyama eri wajo tebakuyigiza mize mirunji ja so kuliamu uzaka ka ngobade mayindi najja amba le simayindi onaje ulinga ba mwadi magumba merere mbuze huyo ne baso na bowe buri aso chokuleta bana beso mwa bana bwana bwana bikula tulabeche tutunda bikula tulabeche tutunda ina bosi wo bana sirudi bana akubala e bosi aliwa aje bosi jango tribal nyo ku BBS telefoni na gogno kumuku midale ejiriwo ngenda kutwala kerije bayo zeze nyama nenge de ko waliyo wemberenge nenga tamla miko jafa ba MTN bagante enkola ya MTN momo pay bwobo zenga wana okugula ka Indo Cafe ko oja nesedezo kusimuyo no nyiga star emukaga tan star note ka konsa to then akasete no kawereza boss na kuwa oyo Indo Cafe where you get ku byotunda kukana kala nga kalunji bulala bu soko buze buza ku bantu buza ku bantu buza man ku bantu nje bareko oli mumbeja kaino tunyo twer tuli mwaka yero katene katene wakati nenga awo njogere ne mukama wange kuliutya ndi bulunji sewa bitambula bitya tutambuza mukama abadde atuwadde ekisa bampita Ruth Mukisa omukyala Ruth Mukisa omwoleso gwabadde gutya omwoleso okusinga gubadde munyo baana basomero sure. Abantu abakulu babadde batono simanyo b'ebisale bibakoze byabadde binene nnyo abantu nga tebabisobola n'abaana b'amasomero be basinze okubeera mu mwoleso guno kati mu ngeri ennyangu temutunze tutunze bye by'abaana. So buli muntu yaleta ebintu byabakulu omwoleso mane yane e batunze kitono okutwaliza awamu naye byabaana byo bitambudde ebyabaana bitambudde tundooza katugambire ddala nti kwe kw'okusoomoozebwa kwe musanze mwoleso okusoomoozebwa kwe tusanze abaana abadde bangi abantu abakulu babadde batono tulooza kivudde ku ki okusobola okuwa abateesiteesi b'omwoleso guno nze ndowooza ebisale byabadde binene basaba sente meka basaba mutwalo mutwalo atenga akaseera kana abantu badde tebalina bulungi sente okulanga kute bantu bagutegeera bagutegeera balanga n'ebisale bibadde binene okusinzira ebisale bibadde binene ebisale by'omuntu okuba nti bingi y'okuyingira mu mwoleso kikukosezza kitya kinkosezza olw'ensonga abantu abandi badde bayingira ne balaba ebintu byaffe tebasobodde kuyingira bw'abalamu omutwalo ogwo guba mungi nnyo okujja mu mwoleso ekigendererwa ky'omwoleso kiba ki nga gwe amaze ebbanga ngo yoleso ekigendererwa ky'omwoleso guno tuba twetaaga okulaga abantu ebintu byaffe byetuyina n'engeri gye babikozesa ne bongera obitegeera mu katale eyo nga babisanze ne tubalagirira ne gye batusobola obisanga singa tuba tetuli wano naye kubamanyisa okubamanyisa yes kubanga omukolo omwoleso guno gwa bannamakolero yes kwolesa bintu byaffe ne twongera n'obbalagirira gye basobola obisanga nga tebazze wano nga tebazze wano wakakibwa wabanno aboolesi babayita batya be mwolesezza nabo era mmwe mubadde mwolesa biki fe tubadde twolesa kofi tuyina kofi Indo Cafe products ne kopiko products kofi wafali instant wetaaga bwetaazi mazzi gocha ebirungo byonna mu ebiri
kaliwa ayinja mba banjagala encha nempo obujulizi mu program akatali nti ebintu kaindo kafe kapina abantu bakamanya nnyo kabera 5 in 1 kabera mu amata sukali kabera mu amata sukali kokoa instant coffee ne cappuccino yenyini katikano bwenatu kayo akankolentia Wokayuza bwoti nofuka mu kikopo kya 300 ml oteka mbutesi mazi 300 ml otegezaki ekikopo ekya office cup era kuno baba kikulaze kifanani kyacho akantu kwa teketa agamago batampeko wabula ekikopo ekyo nga bokiraba ku kifananyi kyokozesa kya miru zibisatu Noi wa musaketi eno noteka mu amazzi agokya buli kimu ekiri amata mwegali sukali mwegali koko watoba akocho oyongera mu weta ka weta akantu kano omuntu akanonya kali mu nusu 12 akasaketi kano kana akasaketi kano kali mu 12 zoka tumira omwami kusibule miende naye kubalala ntumira ko okusokera ddala omwana wange Ibrahim amita Ibrahim Semakula omwami abami tugenda bawo budde bwabwe kati ngamba mwami wagobe mbwa omwami nani mutumiddeko naye ntumira mama wange Rosemary Muyanja kinkutumidde nnyo ne jajange Ruth Rugorobi batuleye naggalama mbatumidde nnyo mbagala nnyo kine business kubanga bebanfudde kichieni ndio kujja tuogera olubulimi oluzungwe bale kwela na bwala bunyirira kambuze kolokone kukano size za Solomon buza kumwami Solomon Luva Mwami Solomon kutumide ko sebo sanse nyo kubala baba BBS telefaina ye yafe eyo mwe bale kujja tulaba nene oli mufumbo sebo ndi mufumbo mwami mtumire ko mukama anaitwa tumira kama wale meddo kutumira bawe bwana ulianga ategu otumira anachi uli analowoza atia mwai mlimira nkutumide ko naji oli kwagala nyo mwai mlimira oba bana amekaka njakalo bala akonga mukumba nina abana babiri wanji mama babiri Emalin kutumide ko dia Emerson kutumide ko mbagala nyo ali nyo muntu anzalira abana ne banaye atolabo ono ye azaa mwami ani Mwami mulimira. Mwami mulimira. Tukubuzza ko mchala nze mulina. Ono ye wansonyi. Nono kabaka kaneme kusula bambi nono. Lwaki mucha lekana abantu no bakulengera bana agamba anyo ye yekwekedde mu kamera. Buza ku mulenzi. Atidde. Yomu kuba administrator. Analanga atya business nga yetidde bwatyo. Ku BBS final program ebifa mu katale. Kano koyagala okumpa. Kano kenjagala okulaga ensi. Hey. Abatulaba ku BBS telefaina. Ntunda akantu kano bakaita kopiko cappuccino wetaga mazigo kagocha na chikopo cho na chijii kongo utabula teweta agagenda kuduka gula mata sima majani gaweddewo sukari abe minyinya bakasobola muntu ayinza okweba yeberera minyinya mba pita muwese eri mukyalo bakasobolera ddala kubanga mu supermarket season nazo nezi tuliranye jekali mu chikubo jekali ne wano wenyini nyini erugogo wojja otusangero kafuna wikali wano wetusangi BBS telefina, my name is Departo Kateregga, the microphone guru ono akwata sente. Taina bamu wadde teka to sabu kulure chintu, paka nga ngambi. Oba weita musajja chisabu kulure. Boba weita musajja nga tuagala kugo, bawa no chisabu kulure. Geza bagobe, go no maya. Sebasora kungoba. Ona nyonyola. Burunji nyo. Muganda wangi, tiba kugumba. Njagaroka testing kwa kukaraganti, kanu Castro, kawoma burunji, kawoma bwekati. Weka kasiza. Neka kasiza, kako. Baka itapatia? Astro wa? Wafaz, chokureta. Abana bari kuofa ba student, abeso melo rukumi. Nga yetu wa draka paket. Teba kugoba? Supa paket kanku misatu. Teba kugoba? Tedi kasobara kungoba. Baka itapatia? Astro wafaz. Astro wafaz, ulunji nyoma, ana beso melo mujia? Tini ya mutuaro. Mujia kwa mama jangofu ne Astro wafaz wano. Weyonga tewe ya garakale. Aya guno omulima nago banaye gwe nasoma. Otunda chigwe, otunda chi. Otunda half cup mukama wange. Yekola chi half cup eno ya za decoration zino. Ofunyemu mukatale okuva omwoleso egwatandika. Owaye tuzeni wa mfuna mpona mfuna mukale katono. Ogwenyumirizamu omwoleso. Ate china uzibu. Mukama tukwande ko. Byenjogeddo bitegedde. Bitegedde. Ofunyemu sinyo. Sinyo. Ogumaze mwena kumeka. Zino zonna musambu. Zonna. Ogobolode. Ah,
sicha amanyi sicha amanyi mm. Gwe boss wa boss obo lika kadei wa nze ndika dei olika dei ogena no jano jano okola eh kwa kulya ako kubono no yanziza mkama wangu ndiyako eh eh babuita asowa force kale sebo nyugina wali obugule bangabe ka 10 ku BBS Faida kwetuli no wemberenge wali naye ka tubulire kwa gamba twagala kumanya lwaki abantu baganti mu mwoleso tebafunye mu Luachi abantu mwoleso wali no wali we byuma sina we sona kuja nabo omunanansi we bali nawe gure okati mulese anabono wa chips azizi soko kwate wano batuwe nkoko yafe tuulire naye bwe yatambudde better sausage abantu nonja bagamba atole mekumpa mberenga mberenga nswalida kale nsinkanya abanene we bali wano beba na abanene ba katale kano obulyo majja twe yanjulira batubulire plan ya katale kano jebayina katale kano kasaba sije kabaka kabaka bwa Buganda akeka sanga jinsonga lwachi tukomyewo omulundi ate omulala uliyo tya sentebe je ndi muganda wangi ba kulonda bulonzi wawe wabwewa banonda bulonzi sebo basubuzi banno dala banonda bulonzi mu Uganda muri mwekole yokwewa tuita mu kola ya democracy teyo tekiri mu Uganda bakulonda aba chama zima banonda soko kubirize abantu okwese enkola ya MTN momope obabulie ne miganyiro jayo okusokera dala twebaza nye MTN lokutwetera enkola enungi egonze zo bulamu bwa abantu banji nga mukugula ebintu mukushopinga kusasua school fees n'ebirala MTN tukoze bulungi yes, ne tujikubiriza eyongero tuyize bulungi ebinyuma yes, nafe we tujyo kujigoberera no gisupportinga twega banakasanga tujye nyumiriza munyu alhamdulillah era bakuru bagambi yes, tusima musima eh. Ah omukuru abagambi ente kola ya MTN momope ojimanyi chikochi enkola ya MTN momope nga gwe manager wa katali ke kasangati njimanyiko bintu bingi kubanga njikozesa so. Ati obe sebe msinga terugenda ku mfemisa nyukirwamu tebakwata mobile money nyi mukozesa mu mope musasura ibicho yaga ka kunywa chi yawo kunywa ka kunywa chikote lokozesa kasoda ako kasoda ntendera kozesa no kose nkola MTN mu mope ni wakuwereza kasoda ko amina kati ngagwe manager wa katali kano nteka teka chije muine eri ba customer ba mwe abasubulira muno abakolera mu nemirimo bagayi bayino okunyigirizibwa nti ata abantu ku makubo kwe bali plan chije muine eri bo plan yo ku makubo abantu bonna balina okuyingira akatale ngira bwe twatageragana ne town council naye ng'omanyi obunafu bwadde bwe buli abala bayingira abala tebayingira ate basigala ku makubo tugenda okulaba nga business zikubagana ate eri bakasitoma babategera eri anolaba nga abantu bafuna banyigirizibwa ate nga basasula renti ate nga n'empooza bagisasula bulungi so nze kulwange ndaba nga kiba kya kubyaza amaanya kulaba ni town council tetukkiriza buvunaanyizibwa bwayo okujja abantu abo ku makubo kubanga bayingira mu katale kubanga bali bagamba ebisale ekisale tetwatereza ebisale ewaawo nti byalimu kale akanenemu konga olaba embeera bweri naye tusala kuba tulina emidaala gy'emitwalo mukaaga tulina gy'emitwalo musanvu tulina gy'emitwalo 19 giri maaso wali tulina mune gy'etaano ga buli omu ng'eyogidde utukwati tutwalira awo ate nga sente zino tuzifuna mu kibanja mpola tuyitamu ku macya tuyitamu ku macya siza kwata mulundi kwatu aganye tulaba nga abantu bafabeka sangati embeera tenaba kubeera nungi ate tugamba abantu nga banyigirizibwa tugamba zoyina zoleeta tugeze ompe 8 bwenzija ku macya nompaye 5 nodda ku wotyo sente zigenda paka ziggwayo gamba n'oli naye n'asobozesa nasobola okugenda okulya akanyama n'awerera omwana mu ngeri y'empola empola so sente zonna tebazeeta lumu kyo nno kirungi ti omuntu asobola okwetayiminga n'agaa buli nnaku oba nkolera 3,000
kati yewa dembi wafuna watebi ya kasente na abiranga atakuwa. Plan chije muine liyawa subu zibamu? Plan chije tuine liyawa subu zibafi ingeje tuwaka ingi laka tuwaka utabuleti ingo mwaka gumu mkatari wano. Tucha ina plans nyingi. Kumena angalua ndoze sati jole ingede likoti mkasangati. Tuwaka loku vanga maninga management inga tukula kula nyaba hantu wano. Wanga tuwa kuatila kumbisele bimu, wafiridwa, waluwa mkolo, waluwa buzibu. Chuvaa tuwa leta gundi nkole ya timu kasangati. Kulaba tuwa bilawi mbeda yunasubuziba wata deo. Tunyigida mtuweka mwaka senti nga management. Tula wanga tusubula kutamulila wamu. Wanga wanubo bajia mwaka senti. Ato yunoku kupadi zako. Nukulaganti mtamulila wamu. So plans tucha ina nyingi. Siso wazima nyazo yunoku batu wakatandika. Ni hingi bisinga tukozechi. Tutambele chati kuchakuteleza renti kulaba nga walava kumakubo we batyo. Okay. Oyono ye manager. Manager ani? Ze Walusimbi Hassan. Ye manager Walusimbi Hassan mukatali kano akeka sangati atumenyedde menyedde muko ate ebintu ngabwe bitambula. Sagala ndoza kusinga kao. Kuja konga sentebe oyina ya katalekeka. Tuagala kusibula. Kesta katalekeka kubasima busimi. Mwe bali kutulo woza ako. Mugende maso no kutulo woza ako. Programu za Buganda naye musebo kyenjagala okubasaba abantu bano bazadde tutusize okusaba kwa feri abakungu programu za Kabaka ezaba nabasome basale zaawa tuzilindiridde wano ekasangati ninda kutusa singa bana abaka abamu naffe ntumanya nti Kabaka tukwatiddeko wano bana basoma ku mulembe omutebi tujja kwesimanya alhamdulillah nemwe bale kujja ake oba kubungenda butusayo ekikwata ko boba kyongereyo paka kinaye sijja ganti nzembu mala tobumale ngenda kutuuka ngenda butambula ngenda kutusaya mauli lago gagenenga gatambula paka egana atuka kuba ino chikolako era nkakasa mujja kudibwa kale BBS Telefine na kwetulimu kana ngaba kubera ngatotu onawo sio kwera ngato tulaba nera tukoledde mukataleka sawo saja Kabaka keka sangati onako rwale bangambye nti midala gicharimu abongera okubaniriza mwena mwena abali eyo nonya bwa nonya dajjo okolera ekasangati ebifuje birija ngumu kataleka runji nyo by the way kataleka gumu nyo obango katunulide tewera bila nkola ya MTN momo pay atebe tambula nabo ebateka mu sente baga mantino mugana ngi bobango jamu katale nga wano kose nkola ya MTN momo pay oteke do kunyiga star mukaga 5 star note kakosa to then hash obulambo no obuchusa nkoze na Aziz ku camera nkoze ne Claire ndegala nokweba zako bonabe ntambude nabo banaye mbaga ya okwanjula kwa mgana wange mbadi nakuzo mweza abiri mukaga November mumuberere mu atatula enti omuchala tumujaye mu bitibwa mbadi tukwagaliza birungi byere Julius twakumala kati ani abanja Aziz na yajja masao mu January na yetu mujemu tugenenga tubajja mu mpola mpola kale paka nya kujja kobala mande ubu nakolala lona tujja kuba tukwatagana mu grecha zokubereya kabi. A very good afternoon.